Mukama yebazibwe mikwano gyaffe mwenna tulamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo kansubire muli bulungi. Tuyingidde ogw'omukaaga bw'oba walina ebirooto ng'omwaka gutandika bw'oba walina byeyagala okukola ng'omwaka gutandika njagala okutegeeza nti ekitundutundu ky'omwaka tumaze okubeera nga tukiyingira. Tuli mu mwezi ogw'omukaaga ekitegeeza nti tuli wakati mu mwaka wasigaddeyo emyezi emirala 6 omwaka tubeere nga tugukuba ku mutwe. Kimanyi omwaka gubeera gutandika tubeera n'enteekateeka nnyingi nnyo, ngenda kukola kino, njagala kukola kiri eri, nina pulaani eno, nina pulaani eno. Kati osobola okwetunatunamu n'olaba wa w'otuuse. Nze Ssenyonjo Samuel, tuli mu studio za Harvest Teaching Ministries wano e Makerere Kikoni, nga tulina omusumba Gerald Mukuye mu programu yaffe eno gye twakazaako erya Last Chance. Ndabye olwaleero Mukulu Katumba ng'agamba nti Mukama ampadde omukisa omulala, n'endabira ddala nga kifaananira ddala programu gye tuliko eya Last Chance. Era bw'akyogedde ekyo nekinzijukiza obukulu bw'okweteekateeka mu luno olugendo. Agambye nti Mukama ampadde omukisa ogusembayo, obulamu bwange buli spared. N'olw'ensonga eyo bw'obanga oli ero nga tonnaba natukkiriza Mukama waffe Yesu Kristo okubeera mulokozi w'obulamu bwo, ekintu ekyo kirowoozeeko nga nsonga nkulu. Olwaleero okwetwalira Yesu abeera omulokozi w'obulamu bwo. Tukyagenda mu maaso n'endagaano program gye tuliko, era nga kino kitundu kya 28 nga tukwata ku ndagaano. N'endagaano twakizudde nga kikulu nnyo okubeera ng'ozitegeera. Kakati nga bw'ozze awo ofunye notification, ogendagenda ku mukono gwo ogwa kkono awo waliwo ekigambo share. Osharinga message eyo ku groups za Facebook, osharinga message eyo ku Messenger, otutwale ku Telegram, abali mu groups ez'enjawulo eza WhatsApp eza Friends of Pastor Mukuye, groups 7. Kwata message eyo giteekeyo, abali ku university n'abali mu groups zonna endala ey'abafumbo, ey'abaami, Real Men or Harvest, naawe osobola osharingayo obubaka obwo obagambe nti nno Last Chance etuuse, okumanya kutuuse, okutegeera kutuuse. Njagala okwebaza abantu mwenna, tetujja kulekera kubeebaza abalina kyemukola. Mukama waffe Yesu Kristo waliwo omuntu eyakomawo ku bali 10 be yawonya n'agamba nti nga gweweka gwakomyewo, namugamba agenda awonere ddala. Okwebaza nsonga nkulu. Njagala okwebaza abantu mwenna abayimirira n'obuweereza mu ngeri ez'enjawulo. Njagala okutegeeza ffe tubeera wano ku kampu, sente zitambula, sente zeetaagisa. Every day, every hour, obeera oli awo ogenda owulira akantu k'amasannyalaze kakaaba, obeera oli awo ogenda okulaba kino, obeera oli awo nti omwezi guweddeko ogwa data, obeera oli awo kino n'ebirala bingi nnyo. So njagala okubaza abantu mwenna abakiwulira nga temusundasundiddwa, ne muweereza obuyambi, ne muweereza data, abakolamu omulimu gwa data, abekolamu omulimu gwa kino, abekolamu omulimu ganze nja kuwangayo okuyamba obuweereza. Mwebale nnyo abakitegeera. Njagala n'okwebaza mwenna abavuddeyo ku nsonga y'ettaka nga tugamba nti twagala tufune amaka, twagala tufune we tuva, bwe tunaaviiranga, bwe tunaakoleranga emirimu egy'enjawulo, bwe banaatugattiranga, awanabeera studio, awanabeera library ennungi, awanabeera ebintu eby'enjawulo, gamba ng'ebisulo, nga ife abaliwo nga tewali baneiba betumalako mirembe, awanabeera conference hall n'ebintu ebirala. Mwebale nnyo abavuddeyo n'ogamba nange munteekeko, ngenda teekawo akakadde. Buli lunaku tufuna abantu abavaayo ne bagamba erinnya lyange beera ng'oliteekako. Twetaaga abantu 500 byokka. Mweno feezi esooka twetaaga abantu 500 tusekiwalinge ettaka we tunaateeka ebintu byaffe. Wano wennyini we tuli tusobola otandikirawo ate ne tweyongerayo mu maaso. Mwebale nnyo abantu abavaayo n'ogamba muteekaako nange nteekako. Tetwagala basonda nnyo naye ng'obwetaavu bwe buli, nga tetupangisa nga tuwaayo obukadde 2 buli mwezi, nga tuli waffe, nga tulina gwe tumalako mirembe, nga tetulina gwe tweraliikiriza. Thank you, we adore you people abavaayo. We are so much obliged to you abava ne mugamba nange nteekaako. Olunaku olwajjo twakutte ku ndagaano ya Abraham era gye tukyatambuza ne tugamba nti endagaano eno nkulu nnyo okubeera nti gwe ogitegeera, nti endagaano nnyingi nnyo zaava mu ndagaano eno era twagituumye Remarkable Covenant, egamu ku mannya agagiyitibwa. Endagaano y'ekisuubizo, Remarkable Covenant, endagaano ya Abraham, endagaano yavaamu n'endagaano endala nnyingi nnyo. Ye gubadde okimanyi nti ne Mukama waffe Yesu Dawudi
n'abalala bonna bava mweno ndagaano Yuda Daudi mukama waffe Yesu bava mwene endagaano etambula paka eri mu kubikkulirwa nga buli omu agenda agyogerako. Yusufu yagyogerako mu ssula ey'omusanvu mu Acts. Simyoni n'agyogerako endagaano ya Abulahamu eno wasuubiza jjajjaffe Ibulayimu kikino kituuseeko sibula omudduwo. Kati endagaano nkulu nnyo gw'ogitegeera era Musumba alina kyeyayogedde ekikulu kyenjagala okwenfasalizinga nti nno Bayibuli bw'otyo bw'ogenda ogifunza n'okwata ennyiriri ez'endagaano n'ozijja mu Genesis n'ozitwala paka mu Revelation awo n'omanya nti ezo nzifunzizza Bayibuli ngitegedde nga togamba Deuteronomy 29:29 n'omanya nti ekyo nkitegedde. Munzikirize nyandize Omusumba Gerald Mukuye atubuuzeeko amala otubuuzaako tubeere nga tutandikira we twakomejja. Omusumba Gerald Mukuye nkwaniriza ssebo. Amiina. Banaye mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu, mwebale kutwagala nga bwe tuli nga tetukyusiza ku ntunula. Ojja tukoze improvement mu ntunulayo naye ne mutwagalirayo nga bwe tuli nga tetwongeddeeko nga nzi size naye era ne mutwagala. May God bless you. Mwebale mwenna bakakalabiza emirimu gyabwe mu mawanga ag'e Bulaaya abagenda okunoonya ekikubansiko abagenda okunoonya tukiyita tutya tekikyagulira magala ddiba ekigulira magala ddiba mwebale nnyo abagenda okunoonya ekigulira magala eddiba n'ennabagala eddiba. Mukama abawe nnyo omukisa baganda baffe abali South Africa. God bless you. Tulinayo ne gurupu nno eri Mozambique. Waliwo neyo Mozambique? Saamu gurupu eyo Mukama abawe nnyo omukisa. Ate ye Somalia tonnagikaza bulungi. Waliwo ye Somalia naye tonnagikaza bulungi. Kirabika tetunnabalondoola webali tugeziganya. Waliwo individuals waliwo abali mu Isirairi era naye bamuyita Saamu naye alina banne. Mukama abawe nnyo omukisa. Waliwo baganda baffe abali e Germany namubirwa alina banne. Waliwo abali e Norway waliwo n'abalala bali alina bannaawo. nabo gye bali. Waliwo abali mu Turkey. Waliwo sisita wange ali mu California. Waliwo n'ali abali wano wonna ati America awo bo bangi. Kama batuwere nnyo omukisa. Then ne tuba ne church ennene eri mu Middle East yesinga obunene. Mukama abawe nnyo nammwe omukisa. Tubasabira kisa kya Katonda kibabeere mu ngeri ez'enjawulo. Neebaza Katonda olw'okubakozesa okumaintaininga. Sometimes abasumba baba maintaininga kiseera ebisinga obungi naye olusi abasumba ne beerabira ti they are being maintained. Olusi ne tukolamu ku malala naye Mukama wa kisa. Twebaza Katonda eri abafuddeyo ku bulamu bwaffe. Olinagamba nti ddoboozi nga si ddungi kankwerezeeyo Katonda. Namwe Mukama abawa omukisa ne tubaawo mu ngeri bwetyo. Waliwo nange yabiseera yagamba nga nkulabye okozze mwamaaso gangudde mu nkompe. Yakomaawo yaweereza Katonda. That's very good. Gye bali abo bwe bati. Eyo nno ekkanisa yennyini. Ekkanisa yennyini abantu tebalinda kumala kubasaba. Teweetaaga kusaba okuba ng'owaayo. Olaba bulabi bwetaavu n'okikola. Era gwe bw'olinda Katonda amala okukugamba oba osusse nnyo obukodo Katonda omulamba waviira mu ggulu akugambe kukotiga bisaati omuntu bw'atyo ekintu bweki oba osusse obutalaba. Mikwano endagaano zino tuzitambuza tunaatera oziddusa era wiiki eno tujja kuba tutuuse mu y'ekkumi ndowooza wiiki eno weggwerako mpozi ejja eno weggwerako batuuse mu y'ekkumi ziri 15. Anti tuli kuya mukaaga buli tunaabwa lunaku gwakagali tujja busomesa Saara eri eyaleevi yegyokukolako akadde naye ziri endala kozi bali ya David eyaleevi ebadde esaana bwe tumala okukisomesa tugiteeke ne ku marediyo tugiteeke tugenda gigaba olw'empaka bantu bagiwulirize bantu bekyawe lumu bwe bapala naye linnye otyo Levitical Covenant yo tujja gitwalako.
kakati mikwano gyange bayibuli etugamba mu Bagalatiya essula eyokusatu layini ye15 Bagalatiya 3:15 agamba nti abooluganda njogera mu buntu endagaano newankubadde nga ya muntu buntu bw'emala okunywera kasiteemala okunywera tewali agijjawo tewali muntu asobola gijjawo newankubadde agyongerako olunyiriri nga mbadde siulabanga lumu lwazze eggulu kakati basebo ne banyalo eyo statement nkulu nnyo mu Bible omuto guno gwe tusomesa nti endagaano ne bwebanga ya muntu buntu kasita omala okunywera nebeera sealed eba enywedde eba tekyasobola muntu yenna kugijjulula eba tewakyali muntu yenna yenna asobola gikomako tewali asobola gyongerako wadde ogifunza wadde ogigaziya oba okugyongera mu terms kasita emala okunywera eyo ye mayindi ya Bayibuli ku kintu kino tetusomesanga okwejjako obanga okutuusa oluwalo naye nga tusomesa wabeerewoko ekkanisa eddemu ensa kubanga ekkanisa okuggwamu ensa oba okuggwamu omunnyo kivudde ku kutwala ebintu oba ekigambo kya Katonda mu ngeri buli omu gy'ayagala ebyokulondobalondoba ebyokugiraagira ebyokumala gasomasoma kyova olaba nti tetulina ddembe litumala naddala mu bintu bino eby'omwoyo olaba nga tewali ddembe mukwano gwange omu nabadde musabira olunaku lwajjo mwabaddewo yakola endagaano n'omulenzi endagaano ez'obuntu naye nga birimu n'okwanyisiganya ebirabo n'okukolera ddala omukaaga obunywevu ng'amugamba ndikuliida nga bwowulira bano abayimba ndikulinda etyo n'akola endagaano n'ateekawo n'ekirabo ne bakyexchanginga oli ekirabo kye bamuwadde n'akikolerako emikolo n'agenda n'akitonyesaako omusaayi debakulira ddali nga biwanvu kakati ono akikola wa senior 5 mwana muto senior 4 yakikola awo 4-5 akati bagenza okusoma abamaze university ono alokose nnyo azze waliwo amulabye ayagala omuwasa naye atali oli biri byaggwa ye bw'alowooza naye olutalo twabadde tusaba omulenzi ne gujja kwogerera ku olwo talina jajja mutwa talina twakola endagaano alina kubeererawo wakiri ffenna tumufiirwe tekijja kusoboka olutalo lwabadde wano ku kampu ekitoogerekeka nadde siina nnyo maanyi naye engeri gye mwabaddewo mwataasizza nnyo okubanga mumuholdinga but it was incredible here omulenzi nno mulamu musumba omulenzi ekyabumisa mulamu yali afudde mulamu kati nno kyetuva tugamba mulekerawo okuwolereza abantu olwokuba tukuŋŋaanira wamu ne mugamba nti gundi mulokole nnyo tasobola ekyo naawe ekiraba bulabi mulokole mweki kye muyita abalokole nze nyina ebintu ebingi bye neewuunya nnyo nenzikiriza nti abantu tuyinza okusabira awamu naye ekigambo okulokoka kiriko mayiro mu maaso okulokoka lugendo lwennyini Katonda ayagala abantu bonna okulokoka naye n'okutuuka okutegeerera ddala amazima g'otegedde ge gakufuula ow'eddembe toba waddembe nga togategedde naye tusiba ekyo tukikaatiriza to the truth that you know is directly proportional to your liberty or your liberty is directly proportional to the truth that you know amazima g'omanyi genkanankana eddembe ly'olina ekyo nno kiba kitegeeza nti mu kkanisa okubeeramu nga tetulina mirembe ekyo nga emizimu gitukola buli kintu kyonna wabaawo ebintu bingi kanisa zitutuuma naye ne zirema okutugattulula mu kutegeera teri muntu aligattulula na kintu kyonna nga takikugattuludde nakyo mu kutegeera
bayinza okusuuza akakomo ka lubaale naye nga totegedde lwaki okasuula nga kikiri ne kisigalawo neera ne kisigalawo twokya amasabo naye nga mitima gyaffe tetugokyezza tuyuza ebyambalo byaffe naye ne tutayuza mitima nga bayibuli bwetugamba mu kitabo kya Yoweri 2:13 negamba etya Yoweri 2:13 Yoweri 2:13 agamba nti nno era muyuze omutima gwammwe so si byambalo byammwe newerekererawo olunyiriri lwa muzeeyi lwataata lweyampa nimutya nerowooza oba amanyi bulijjo yagamba muyuze emitima gwammwe so si byambalo byammwe so mikwano gyange twetaaga ffenna tuyiga okuyuza emitima bwe gitayulike ebirala tebijja kuyulika endagaano tezijja kuyulika tekijja kusoboka kakati ebyo byonna byanneewunyisizza olunyiriri olwo kwe kunzijira olw'Abagalatiya lwe tuva okusoma 3:15 oluga nti endagaano neweeba ya buntu enywera naye kasita emala okusimbibwa bwetyo nti eba tewali muntu yenna asobola gyepankakalikako okugijjulula oba okugyongeramu olwo luyi lukulu nnyo terulina mu ndagaano nkadde oba oneekwasa ki so mikwano gyange tuli ku ndagaano endagaano eno gye tuliko kati tuli ku ndagaano eya Ibulayimu Ibulayimu bwe twali twogerako nti Katonda yamukolera endagaano bwe tusoma mu Lubereberye Essula 15 layini ndowooza ne bwova ku ya 15 awo Lubereberye 15 agamba naye bw'oligenda awali bajjajjaabo n'emirembe 13 n'agamba Ibulayimu nti tegeera ddala ng'ezzadde lyo libagenyi mu nsi n'agamba Ibulayimu tegeera ddala ng'ezzadde lyo libagenyi mu nsi eteri yaabwe era bali baweereza era bali babonyaabonyeza emyaka 4 kale tukakule 18 Lubereberye 15:18 ku lunaku olwo Mukama n'alagaana ne Ibulayimu n'ayogera nti ezzadde lyo ndiwadde ensi eno okuva ku muggo gw'e Misiri okutuuka ku muggo omunene omugga Fulaati. Kakati endagaano ya Ibulayimu eri validi ate tezanyirwako. Endagaano ya Ibulayimu nywevu ate kweri ate buli kintu kyonna ezze etuukirira ezze tugitambuliramu naye ne muyo wakati waliwo endagaano ezizze zikolebwa nga zonna zongera kugumiza ate endagaano ya Ibulayimu ziri independent naye nga zigumiza endagaano ya Ibulayimu. Kakati mikwano gyange njagala ompulirize bulungi tusome mu ngeri y'okwekenneenya. Taata agambye nti endagaano n'alagaana endagaano ne Ibulayimu leero 18 n'amugamba nti ensi eyo ngiwadde ezzadde lyo. Kakati Bayibuli bw'ogisoma nga mwagala ogikwata ogiyiwako ogiyiikira obuyiikizi ne mugiyiikako ng'obuuki kungulu oba togenda kugitegeera. Mu Bayibuli mulimu ebintu ebyaggwa. Kati endagaano ya Ibulayimu ezze etuukirira from the word go mpaka kati tugenda tugituukiriza. Kati tetusobola kwesiba ku byakola ki byaggwa nga ensi eno ndigiwa ggwe n'ezzadde lyo okuva ku mugga Fulaati okuva e Misiri paka ku mugga Fulaati. Ekyo baakimala tekitukwata nako. Baagibawa be baagiwa baagifuna weewaawo ensi yakirwanire. Olwaleero waliwo abatakkiriza nti nga bagibawanga baani be basiraamu be bawarabu era bo Isirayiri mujjukira yafuna independence ddi 1948 nefuna independence. Bungereza nejja establishinga okugiteekawo naye ekyo bazaawo nzize they were replenishing nga bagizaawo. Isirayiri yaliwo okonga eggwanga naye Katonda yali yabasuubiza ensi eno yagibawa era ensi yaabwe kyova bali wakati mu bulabe mu bawarabu abangi naye olw'amaanyi g'endagaano Isirayiri amaanyi gaayo tegali mu bukodyo bwa kulwana. Amaanyi gaayo endagaano
kyakulwanyisa ekikulembera ebyokulwanyisa byonna. Buli woba mu ndagaano n'ekyokulwanyisa ekitono kifuuka ekyamaanyi. Oluba lw'endogoyi lutta Abafirisuuti 600. Buli woba mu ndagaano akagwa akawuzi kasiba amawanga. Buli woba mu ndagaano buli kintu kyonna oba tozanyibwako obeera kyakulwanyisa gwe kennyini n'abakulinaanyi. Ddala Musumba, Isirayiri kantu katono nnyo bwe kati nga keetooloddwa mu mawanga g'Abawalabu ate nga bonna balabe baako. Bonna balabe. Lwaki kandibaddewo? Iraani zonna zisula tezeebase, zisula zisikiminga okuba Isirayiri. Naye Isirayiri nzibu nnyo olw'endagaano gy'eyina. Katonda agiwa amagezi ag'ekyama, agiwa amagezi agatoogerekeka. Balina ebintu bye bakola nga si bya bulijjo. Bwe enkuba gye bakubamu abasajja bano buli we bagolokoka babakuba. UN neesirika. Tetuyira UN charter. Kati mu eyo charter ndoza article ya 34 na 35 egamba ekola endagaano ya tontabaala sovereignty. Sovereignty. Every state has its sovereignty, and therefore there will be no state that will attack or scheme or plan an attack or to another nation. Buli ggwanga lirina obwetwaze. Era UN erina olukiiko lwa Security Council. Singa osubya charter eya 1945 1945 babajja Security Council ekwekolerako era ejja kukuba eriko amawanga 5 ate nga gonna Russia, Bungereza, America, Bufalansa ne China. Japan. Japan nayo kakati basebo ne banyabu badde okugamba tikakati ago ne bagattangako bamemba abalala abakyuka buli mwaka 10 bye bakyusa buli kiseera bamemba abo nga bo bano bali permanent. Ani yabawa permanence bugezigezi. Kakati basebo ne banyabu pointi yange yiino nti Isirayiri amaanyi n'amawanga gano gabulwa amaanyi agajjojjikuba ekoze effujjo lyayo. Isirayiri nga bw'ogiraba n'erumba n'ekuba Gaza, ebizimbe n'ebisendawo neyongeza neddayo mu Yom Kippur yeeyongeza emirundi 3 times 3 okusinga bwe yali osobola okikola. Yakuba n'eyingirira Jordan n'eyingira ebitundu nga 3 ne basijjakeno musirya negerako ne mu Egypt mu Sinai Jordan negamba abajja n'abazzukulu temutabalanga Isirayiri bo bakivaamu. Era yo yava mu ntalo okulwanagana Isirayiri yo yakkiriza negamba lye ggwanga lya Katonda. Isirayiri buli we baayitanga baabangako entiisa yabakulemberanga. Era amawanga agamu nga gajja mangu galagaane naye bajja nti bajja mudduke. Kati nga survival yo ebeera nakulagaana ne Isirayiri endagaano. Era ebala balagaana nabo mu Joshua Sura 10. Very good. Joshua Sura 10 ndituvudde wala nnyo nga bonna bayiiya basobole okuwonawo. Lwaki ekyo kiri bwe kityo? Kubanga Isirayiri erina endagaano. Ekintu kye bayita endagaano kikulaga amaanyi gaakyo. Endagaano maanyi wadde mwe mwagala nnyo gitegeerera ku sayidi eya negatiivu kokka, naye endagaano maanyi mu bulungi maanyi ne mu bubi maanyi. Kakati amaanyi ga Isirayiri ekyama kyayo kiri mu ndagaano eno gye yakola ne Ibulayimu, kyezadde lyo liri ly'ensi eno okuva ku Egypt okugenda ku mugga Fulaati nti bagabudde. Era Abawalabu bwe balaba nga bannaye babakubye nnyo nga bafa bakulono bafudde mmeka 3 256 ku 3 ne mufaamu Abayisirayiri oba 15 naye balabye bafa nnyo ng'ate netenyawo mu malirivu Egypt ne baliidinga bakule ku ndagaano. Naye obamala ekyo Abawalabu kye bayita endagaano kuba kuweweeza lutalo okulinga mupiira tebassaamu kitiibwa ndagaano. Lwaki?
kubanga bo bali bweru wa ndagaano. Bo tebali mu ndagaano. Kaakati olwo tugenda okuyingira mu ndagaano ebbiri. Eyaabwe eri bweru. Waliwo endagaano ebbiri ze twagala tulabire wamu. Endagaano emu bagiyita Salite Covenant, endala bagiyita Noahic Covenant. I mean Hagaric Covenant. Hagaric Covenant ne Salite Covenant. Endagaano ya Sara n'endagaano ya Hagari. Eyo okuyita ku Ibulayimu mbadde nkusibira musingi. Ibulayimu yalina abakazi babiri. Yabeerako n'abakazi babiri. Yabeerako n'abakazi babiri. Ogenda kusoma Bagalatiya 4 okuva ku 21. Tube nga tutegeera bulungi nnyo. Tugenda kubalaga Agali n'ebitabani bye, mbalage Saala n'ebitabani bye. Zombi ndagaano, naye endagaano eno emu Katonda yasalawo butatambula nayo. Endagaano eno endala eno alina ebyama by'omwoyo. Eby'omwoyo nga tebitambula na ndagaano eno endala. Kati abasiraamu survival yaabwe eri mu ndagaano ya Agali gye bayita Hagaric Covenant. Ate ab'omwoyo oba tusooke tubirabe physical form, physically Musumba Abawarabu n'Abayisirayiri. Then tuddemu tubirabe ab'omuntu b'omwoyo kyaki n'ensi oba n'abatannalokoka. Bwetyo bwe tugenda okubiraba nga tubirireetinga. Kikuyamba okutegeera ekyama ekikulu ekiri wano. Tuli mu Bagalatiya 4:21. Agamba bw'ati: mumbuulire mmwe abaagala okufugibwa amateeka. Temuwulira mateeka? Kubanga kyawandiikibwa nti Ibulayimu yalina abaana babiri, omu wa muzaana, omu wa ddembe. Naye ow'omuzaana yazaalibwa lwa mubiri, naye ow'eddembe lwa kusuubiza. Ibulayimu yalina abaana babiri, omu wa muzaana, omulala wa ddembe. Bwe bayita ow'omuzaana, ey'Oluganda yeegambye omuzaana, boogera ku buddu. Boogera ku muddu. Omuddu. Yes. Nti omu muddu, omulala wa mukyalo ow'awaka. Wa mukyalo ono ow'eddembe. Omukyalo gwe bawasizza nga ku main wife aba n'eddembe ye. Oli abeeranga muddu. Oli abeera muddu. Teeka bano abalala bo baba bazze kuba kyeyo. Tuli mu Bagalatiya 5:21. Sorry, 4:21 agamba nti, tell me, you who desire to be under the law, do you not hear the law? For it is written that Abraham had 2 sons, the one by a bondwoman, the other by a free woman. Kati ono gwayise bondwoman, mwe tujja ekigambo bondage. Bondwoman and free woman. And a free woman. Ono omukolige ow'ekikoligo then n'ow'eddembe free woman. Neyongera n'Oluzungu. But he who was of the bondwoman was born according to the flesh. Kakati tujja njagala bagaziyiza akantu kano bulungi nnyo. Tuvudde Ibulayimu abakazi bali babiri. Omu wa muddu, omulala wa ddembe. Kati ne tugamba baazaala abaana babiri. Omu n'azaala Isimayiri, omulala n'azaala Isaaka. Naye alina kagambye omu wa mubiri. Yoyo yazaala omwana ow'omubiri. Wa Isimayiri. Ye Isimayiri. Omulala n'azaala omwana ow'omwoyo. Ow'ekisuubizo. The promise. Byebintu byebategekala muteekeko essiira. Waliwo ebintu bina bye tugenda okussaako ennyo essiira. Ekisooka abakazi babiri. Abakazi bali babiri, Agali ne Saala. Bazadde abaana babiri, Isaaka ne Isimayiri. Ne babeera nga tugenda kutambulako
paati ate eyaffe ey'omwoyo n'ey'omubiri ezo peeya ssatu tuleeta peeya ey'okuna olusozi Sinaayi n'olusozi Sayuuni ze peeya zinnya by'ebintu 8 ebyetaaga exposition oba okugaziya oba okwanjala n'oba ng'onyumirwa bayibuli n'owulira nga ddala ddala teweetaaga kuwakana nnyo mpaka za wadduuyo mpaka z'amateeka tunaviira wano nga zivuddemu kakati endagaano tuzzeeyo y'omusumba tusoose zino peeya nnya bwe tusomesa tujja bisingolinga naye njagadde tusooka bitegeere mu bulamba bwabyo nga biri wamu. We are going to learn it in unity and diversity. Tugenda kubiyigira wamu naye ate nga buli kimu tukigaziya ku bwakyo ekyawukane. Kakati abakazi bano endagaano kubanga eruli we nagisomesako oliwo yagamba oyiya bwiyiya nti kati eno ndagaano oba ne bayibuli ekiyita ndagaano ne tugamba nti teruli lunyiriri tewali kye tutasoma nga kiri nga tewali kisomesebwa nga tikitaddeeko lunyiriri era ono azise covenants. Kakati soma Luganda tuli mu Magalatiya 4:21 katuddeyo agambe bw'ati mumbulire mmwe abaagala okufugibwa amateeka temuwulira amateeka kubanga kyandiikibwa nti Ibulayimu yalina abaana babiri omu wa muzaana omu wa ddembe naye ow'omuzaana yazaalibwa lwa mbiri naye ow'eddembe lwa kusuubiza. Ebyo bya lugero kubanga abakazi abo z'endagaano bbiri. Kakati kyetuva tutunuulira abakazi ba ne tujjawo endagaano ya Agaric Covenant ne Saraic Covenant. Bagalatiya tugambye ezo ndagaano zaali bbiri. Ndagaano zaali bbiri. Kati Bayibuli yeziyise endagaano. Siffe tuziyise endagaano. Akati isoko osoma endowooza tukamaleyo. Kubanga abakazi abo z'endagaano bbiri. Emu eva ku lusozi Sinaayi ezaala ow'obuddu. Agali oyo olwo lusozi Sinaayi oluli mu Buwalabu era yenkanankana ne Yerusaalemi ekyakankano kubanga muddu wamu n'abaana be. Ne Yerusaalemi ekyomuggulu kyekyeddembe ye nnyaffe kubanga kyandiikibwa nti sanyuka omubasaza bawuka okwogera waggulu ataluma kubanga abaana b'oyo eyalekebwawo bali okusinga ab'oyo alina omusajja. Naye ffe abooluganda tuli baana ba kusuubiza nga Isaaka bwe yali naye nga mbiro biri eyazaalibwa olw'omubiri nga bwe yayigganya eyazaalibwa ow'omwoyo bwekityo ne kankano. Naye ekyawandiikibwa byogera bitya nti goba omuzaana n'omwana we kubanga omwana w'omuzaana talisikiramu n'omwana we w'eddembe. Abooluganda ffe tetuli ba muzaana naye tuli ba waddembe. Agambye nti era endagaano zino ebbiri abakazi bano ababiri lwali lugero z'endagaano ebbiri. Endagaano zino bbiri ne tukkiriziganya nti emu ye Agaric Covenant endala Saraic Covenant kubanga Bayibuli yeziyise endagaano ebbiri. N'agamba nti omu bazaala abaana babiri naye omu yazaalibwa nga lwa buddu. Kakati tugenda kutunuulira abaana bano situbayita ndagaano. Bayibuli tebayita betwandibadde tugamba singa baga nti abaana bano zendagaano betwandiyise Isaaka Covenant, Isaac's Covenant ne Ishmael's Covenant. Naye tetuyitaye era nawulira juzi waliwo eŋŋamba nti ziri zennyini z'endagaano ez'Abayisirayiri abaana naye si Bayibuli bwegambye. Kati ffe tuli ba Bayibuli ojja tusonyiwa naye namwe okusobola okusomesa ebimuwulira nga bikwata bayinza osomesa ebirowoozo teekamu n'okujja mu Bayibuli. So basebo ne bannyabo njagala kugenda mu maaso nga bagamba nti Katonda yakola ne Agali endagaano. Kati bamaze ogiyita endagaano agikolerawa mu Lubereberye essuula ya 16
kati endagaano zino zigwa mu ndagaano eri ennene gye tumaze gye twayise remarkable covenant endagaano ey'okukkiriza nti tulabyeko bayibuli gyegamba nti obutukuvu wange anaabanga mulamu lwakukkiriza eri Galatiya 3:13 twegala tuba balamu olw'okukkiriza. We live by faith not by sight. Tetutambula lwa kulaba naye tutambula olw'okukkiriza. Naye okulaba kuli nayogeddeko jjo kwabadde kubaluta through imagination, okuyita mu kufumiitiriza, okuyita mu kukirowooza n'okiwamba mutima gwe ne gukikkiriza. Tusome Lubereberye 16 tandikire ku Lwomukaaga. Totyo tandika ku Lwomukaaga. Naye Ibulayimu n'agamba Sarayi nti laba omuzaana we ali mukono gwo mukola ekifaananyi ekirungi mu maaso go. Sarayi n'amujoganga n'adduka mu maaso ge. Ne malayika wa Mukama n'amulabikira wali oluzzi olw'amazzi mu ddungu. Kaakati bassebo ne bannyabo sitole nyimpi eri mu Lubereberye 16. Saala mu ssuula eno yonna bw'oba ogivuddekumu yatuuka ekiseera okukkiriza ne kumugwamu. Naye olw'okuba Katonda endagaano eno teyali irrevocable, yalina okuba permanent, teyaliko kakwakulizo konna. Saala yaddirira mu kukkiriza ak'okuzaala omwana ng'alaba emyaka gigenze, menopause eyimiridde ekozinze, bintu byonna byonna ati wali kigenda mu maaso nga takyasobola nakubeera na musajja. Essubi bwe lyamugwamu n'agamba Agali, genda weegatte nebba n'omwami wange ojje bw'anoofuna olubuto kyotyo omwana omuzaalire ku bisambi byange, omwana ono abeere wange. Saala aleeta omwejo ayiwawo mbw'ono afeere olubuto ayeetika emyezi 9 n'olubuto bw'atuuka okuzaala azaalire bwono omusaayi gukugendeko bagaye nti gwozadde. Kakati ogwejo gwa Saala ogwo n'olwaleero era bali mu ndagaano ya Saala yeffe y'ekkanisa era gukyaliwo mukyali. Oli agula epuloti ye gw'otwala olubaliga ng'ogenze girinnyamu ngitwala Mukama atugamba buli tunaalyangawo. Ogwegwejo ogwo ye mindset eyo yafuuka okusalayo ekikovenanti. Musumba tebagobako musumba waffe ku dduuka yali apangisa edduuka Samuel nga alinako wampangisa alinako edduuka ddene. Landlady yamusanga kiro ng'asaba Saala yaffe nti mu linnya erya Yesu watugamba nti bwe tunaalinyanga tunaalyangawo. Bamugoba ku dduuka nga n'emyezi ndowooza gye yali yapangisa teginnaggwaayo. So kyekyo musumba kyekyo okirabanga kyekyo amaduuka mangi. Bw'oba wakusaba kulyawo Katonda akuweewo. Bano ba Ibulayimu no tebaasaba nnyo kulyawo, bali mu ndagaano yakulyawo. Akati abalokole bajja babonyebonye olw'ebyo olw'omwekyo akwata ku mmotoka n'agyogererako n'emmotoka n'agaseba ologa mmotoka yange babakubye embooko babakubye ebisapatu lwabutala okugala kulowooza kasita oderigetinga okulowooza ofa obonaabona eyo yange eno wange ne mu nnyimba zonna amwewaana n'eri wange ayimba bapangisa bagenda namukono bambaga emyezi 3 naga maaso wange n'emabega wange bebwe omukisa ne mukyakala musumba okuba ennyimba z'abantu sizikubya zinyimba nange nalukwata era nange oluluyimba lwange muzzukulu wa Saala muzzukulu wa Saala naye nambye omwezi ogwo gwatukwata nange nga mwendi ondi muzzukulu wa Saala Saala y'ecovenant. Ebyokulowooleza mu bajja kumpa ebyokulowooleza buli wobeeraawo nogaba abantu tebafa ku bannaabwe bantu kyebaagala kwagala ebyokulowooleza nti oli agenda kukola ssente. Waliwo omusumba gwe manyidde ddala nga bwe bamufuuwa ssente kimuluma mu kkanisa ye abaawulira batoola kuzize bana babeera bagenza okuwulirayo omusumba mukulu yawadde abantu omukisa bakwata mu nsawo tayagala tuyina be tumanyidde ddala. Natambulanga ne Kizito Muzibe, Kizito n'ayimba
ne bamufuuwa kati mu kumufuuwa abantu baleetanga ssente nasooka kulinnya ekituuti ne muyita Kizito n'ayimba nze nnyina ensonga yange n'ayimba ennyimba ze abantu ne basuula ssente mu kabbo nga ndaba basookanga ziteekaawo nga mulimu obwetaano Kizito nga ayina n'okuvaamu n'emitwalo nga 4 naye abasumba bagenda ngozibala ne bamuddiza ebbaasa tugenda okutuuka nga ssente ziri emitwalo 6 nga temuli baddaako 2 anti bajjangako 9:10 bamwagako kimu kya 10 bamwagako kimu kya 10 era netukkiriza kanisa nzibu omusajja muzibe talaba opya muzibe kakati ate ne kanisa zolabanga ez'amaanyi zolabanga ekanisa ezakwatayo naye ng'owulira balwadde ebintu bibiri Katonda n'abikulokola n'akutaasa ku kintu kibayita ebintu n'akutaasa ne ku kintu kibayita sex oba ensi ogiwangudde ensi oba ogiwangudde pleasure gold byonna ebintu ebyo gasi ali awo bwatyo kasita Katonda akuwamatula mayindi yo nobeera independent n'ogamba ekyokulya n'ekyokwambala bimalenga awo yensibuko y'okugaba kwonna otuuka ekiseera nga tokyatya gaba ogayitizoke bobimanya ebyaffe tubeerawo neetaano naye oli ali bubi tugimuweesa naye binyuma lwaki oba tubwetipye ku bintu so mikwano gyange mbadde njagala kubagamba nkonyeko kubagali kati saala leesa obwejo obugayaavu era bwe bayina ne mubufumbo n'abasaala salayiki n'aleeta obwejo mbugenda weegatte ne bba wange muzaale abaana gwe gwejo gwa saala gwe mbagamba kati ffe tuli mu saala ab'omwoyo salayiki covenant yemusumba oli obulumi bumulumira ku bisambi byo omwana abeere wuuwo ye yeetika emyezi 9 gwe ng'owuuba akabuto akeereere nga gwokkuse bukkusi mmere yoona amenyeke omwana abeere wuuwo wabula nakalindo okuyisa emirundi emeka ono yamenyeka ennyabo magulu ga mulume yatuule mu ddagala yakunywerenga eddagala nga yeekise lubuto nti lwani lwa Saala ku mulundi guno si lwa Ibulayimu naye lwa Saala amuzaalire ku bisambi bye nga oli yeyenyoola ng'ono yafukamidde alaba musaayi nga naye ono yeyenyoola amala akwate omwana buuno nyinyuse excuse me omwejo bwe gutyo era abakazi mu kukola n'okukolera ddala Saala ye yayogera ddoboozi nti genda weegatte ne bba wange naye leero mwe mukola expression you express it mukikola mukyolesa okuyomba kw'oyombamu kuvaamu eddoboozi lya Saala eryagenda weebake ne bba wange okayana balo toli naye oli bweru ye ali mu Uganda naye buli wokuba simu oyomba bw'ogirambw ate yayenze ekyo kyokola kivaamu eddoboozi erigana nti genda weebake naye akacapizo kabasusse effujjo libasusse siganye okuyomba kitundu kumu naye waliwo lemusukka okuyombereza okukugoba abasajja ewaka so muvaamu eddoboozi okulagira busigala okwala obuliri bwo kyenkanakana eddoboozi liri Saala lyeyogera genda weebake ne bba wange okuyisa obubi omusajja obutamuwa mmere mu budde kivaamu eddoboozi lya Saala erigala genda weebake ne bba wange omwana yanaabeera owange obutayagala kwefaako ne weekyafuulizaawo kivaamu eddoboozi erya Saala lyeyogera genda weebake ne bba wange okumala gafumbafumba ebimeremere ebiringa empogola z'embizzi kivaamu eddoboozi erigamba genda weebake ne bba wange sajja n'akolekera ssente n'ogenda n'onoga bidodo ebiriko amaggwa
osobole okufissa ebyo yagamba nga bw'omuzaamu amaanyi dodo w'amaggwa nno ng'aliga ayoza emisuwa eriggwa lyolaba litungula emisuwa kakati tukooye abakazi okwefuula baabolisits n'olwekyo mbabuulira ebyo byonna bivaamu eddoboozi erigamba genda weebake ne bba wange ne Ibulayimu. So omwana omuwala naye teyali mubi, mukozi naye ategeera. Ekyo nakyo olina okiyiga mmwe batabani bawala ba Saala. Buli olowooza nti awusigala musiru oba okagudde nnyo, bw'olina amagezi gaabo, bw'olina entega yaabo, keeretesa ekivulo ekigwawo ate kakironda katunudde eri ng'akabina kakatunuza eno ate ng'olugoye lumpi nabwo bugezi nabwo bubala. Nze nabagamba amaanyi gankenderako lumu lwe nagenda ku ssomero erimu erifulumya bahawusigabo, oyo yali abafulumya n'abagamba nti kyogenda okukolera muki ti mukazi, naawe oli muki ti mukazi kati roba nekukuba enduulu enduulu neevuga kyekyo nga tubayigiriza. Naawe oli mukazi, oli mwana wa mukazi, waliwo kyotalina tukikuwere tukigulire byonna kwebiri. Akati buveeyo nga babutendesa obumu, babutendeka entambula, butambula katambula nga katisengeka bugulu mu oda ng'ate kasiimuula ebbanga nga tukatunula wansi, kegamba mu ngeri eri so dynamic ennungi, kaba kayonjo titayinza kuwa mmere nga tanaabye, bufukamira, bukola buli disipulini yonna. Beetonda bakola ensonga nnyingi nnyo. Akati gwe Agali owuwe wa ddembe, Agali yewe ddembe, teri kintu kisinze tuwonyabonyanga eddembe. Saala yewe ddembe, Saala yewe ddembe. Kati ono omuddu yaba amanyi akola byakola bimukakatako kubikola, bw'atabikola amaanyi ge gava mu ebyo byakola. Oli wa ddembe, oli ye wa ddembe, kati eddembe abasalayiki ne bali abusing okukamala obumazi, baabusinze eddembe lyabwe. Oba olwomukola kyendagaano yaluma ne bamala gakola ne batafaayo ne babulawo eraliikirira munne. Iri Bayibuli byeyogera mu Bakolinso ekisooka 3:7, Bakolinso ekisooka 7:31 agamba nti n'abo abakoza eby'omunsi, ate 3:2, naye njagala mmwe obuteraliikiriranga. Atali mufumbo yeeraliikirira bya mukama waffe, bw'anaasanyusa mukama waffe, naye omufumbo yeeraliikirira bya mu nsi, bw'anaasanyusanga mukazi we. Kakati elementi yaleeta okweraliikirira, buli weggwawo mu maka mulabanga akantu akatini ako ka elementi kebayita okweraliikirira. Okweraliikirira okutali kuno bwale okola concernment, care, concern, interest. Kyagamba buli omu yeeraliikirire munne. Omukazi yeeraliikirire byabba, Katonda nno yatulagi abagobayo nti ebyono temubyeraliikirira ebya mukama waffe. Kati ate kyaki osanga abasajja bonna mbu yeeraliikirira kanisa, kanisa emuli ku mutwe, obuweereza bumuluma. No, teweeraga. Ffe Katonda yakugambira ddala nti gw'olina kweraliikirira bya mukazi wo n'ebyomukazi. Very collective ne mweraliikirira ebya Kristo nga kapu. Temuteekwa kweraliikirira nga omu akutuuseeko, yeeraliikirire. Ebya Kristo mubyeraliikirira wamu. Tulina kweraliikirira nnyo maka nnyo. Kati omukyala neeraliikirira bbaawe, omwami obwevunaanyizibwa obusooka, omwami neeraliikirira omukyala. Kaakati ekyo concentration yonna abakazi n'abasajja abafumbo balina giteeka ku maka. Lwaki batugambye buli omu yeeraliikirire munne? akabi
Tekaina wala kasobola kuyitirwa. Okay. Kuyitira akasobola okukuba ensi ne kaginoza okujja ku mfungo. Adamu bali bamulemeddwa. Ne bagamba katuyite mu mukyala. Ne bayita mu mukyala. Kati kyava gamba nti buli omu yeralikirire munne. Ozibe buli omu ekituli. Ebituli bibeere bizibe. Kakati concentration yonna n'ogiteeka ku maka. Nze obuweereza si bweralikirira nnyo. Neeralikirira waka. Ntunula waka. Saagala divine anyiige. Yayeka yayinza okunkubya. Abaala bonna bonna ne banyiiga. Ensi yonna ne bwenyiga abasumba bonna. Ne basumba bange ne beegatta emikono ne bankolimira. Naye nga tukwataganye bwetti ne divine. Musigalawo. I am impossible. Oba tolina gyonziza. Eyo unity in the family is the strength of the community, is the strength of the nation, and the strength of the world, and hence the strength of the church. Toba vulnerability. Nti obumu obw'amaka nga muli bumu bwe muti yebugenda onyweza amaka ababiri muli bumu bugenda nyweza amaka bugenda nyweza ekitundu bugenda nyweza ekkanisa bugenda nyweza eggwanga bugenda nyweza buli kintu. Kati sitaani amaka bwagali amwaka akantu ako ketwayita mu mateeka ku model of contract akantu ako consensus at Eden. Otyo consensus at Eden nakakwata ngamba consensus at Eden. Consensus at Eden akantu ako ke kamera mwe muve ebibala byonna okubeera success y'amaka gonna mukwataganyenga mind za ke kasalawo gaggawala kwa family oba okwavuwala kwa family ke kasalawo prosperity level z'okulaakulana akantu ako ke bayita consensus at Eden. Mukazi wayinza n'okuba takola naye kabaawo musobola okugenda many miles tuvala omusajja atugamba if you want to go far ogende wala genda n'abalala. If you want to go fast genda wekka. Go alone. Kubanga oyagala okwanguwa ogenda otuuke mangu genda wekka. Kati akantu ako bwe kabulawo ne bwe kabula mu kkanisa tebayita consensus at Eden ak'obumu ka element ako eno Bayibuli keyisa okweraliikirira. Akantu ako bwe kabulawo muba mukubiddwa kinene obanga ekijanjaalo kye baliddemu akamera ke bayita mu luzungu tikya bakayitanga batya akamera plumio mbadde nasi akayita micropipe badde kambuze akamera ako ka plumio kakati bwe bakalya n'oleeta factors endala eziyamba germination n'oleeta empewo n'oleeta ebbuguma n'oleeta amazzi n'obikkako n'ettaka n'oderi n'okumba bijja kumera nebuli baddi. Tulindiridde Mukama alindirira Mukama kalaba abalindirira Mukama balinga olusozi Sayini balidda mu bujjaabwe balitumira mu bbanga ng'empungu kisinzira ani alinze bw'olinda nga bakulyamu akamera mukavaamu obanga ebijanjalo ebisiike kabaka walusoma ku lugero anti engero zange zitandise okudda olwo ngenda mpona Muzumba alangiza okubona engero zikomyewo. Kakati Muzumba kabaka omu yali ayagala okulonda Katikkiro naye ng'ayagala mwesigwa nnyo. Kakati ne bamugamba nkoze ntya kufuna omuntu omwesigwa n'apima nti obwesigwa naye bwa kyangu nnyo tye genda oddira ebinyeebwa obisiike omale buli omu omuwe kkiro obagabe bagende babisimbe tebusiriiza tebisiriiza nabo omala bagayeba bagende babisimbe babisiikeko no kabaka abisiike anti abisiikeko aleme bisiriiza otyo bibe nga binyirira bulungi n'abawa ensigo ze n'abagamba ensigo zino za bbeeyi za lulyo naye njagala kulonda Katikkiro anaalabirira ebinyeebwa bino ne bimera bulungi ebyange oyo anaabera Katikkiro njagala ensigo zino zennyini ezange saagala muziwanyise tiyoke akati bwamala okubawa ababampembe nga bagenda nga basima binya nga bameza manya nga basimba binyeebwa kati bwe basimba ennaku z'okumera nga balambula ateri kimera
omu n'ayiiya n'agamba teryandaba n'agula ebinyeebwa ebyolulyo n'asimbamu ne bimera n'omulala ne bimera n'omulala ne bimera naye omulala wayitawo ennaku nnya n'addayo eri kabaka n'amugamba ebinyeebwa byonna ensigo ezo eyinza tezasimba ttaka oba zaali nfu Ssaabasajja nzize kubuulira naye era nzikiriza nkolebwa ekiŋŋwanira gusinze olw'ensigo eri obwakabaka okufiira mu ttaka eryange era nkolebwe nga bwe kigwanira omuddu yenna okukolebwa ko kabaka genda mala okulowooza ekikukolera n'addayo abalala bonna tebajja kubanga kati kabaka n'atuukawo bamulambuza jamulambuze ng'ekinyeebwa kinyirira kiti kabaka naga ati kabaka kyava abakwata bonna n'abagamba muli bayaayi binyeebwa nabisiika nga byamize biti binyeebwa ebisiike bimera biti baayagala okuyamba kabaka so okutuuka eyo mbadde ku nsonga ki Musumba ajakanoonya twavudde ku ndagaano eyagala kati mbaye nakunoonya gye twatuuse so basobole banyabo tubadde ku Salaiki Covenant endagaano ey'omwekyo naye tubadde ku bufumbo bwagi aidem tubadde ku bufumbo olusingo akavaako maama kamera bwe bakalyamu konsesasali aidem ne bwosiiba kakati kyova olaba buli woogenda ku lusozi okusaba n'okusiiba ng'omukazi mulesi temutegeeraganye temuba kamera ye Petero ekisooka 3:6 yabadduka awaka agendeko mu kusiiba kakati kyemukozesa kusaba nga lizooti y'okudduka ewaka eyo lizooti y'okudduka ewaka ng'omukazi ayomba baagituwa Katonda yagitugamba eri mu ngero 25 28 nti muteeke waggulu emifaliso buli musajja beera n'eddaala kati lizooti y'okuyomba yagenda waggulu kalina sisi ku lusozi mulina genda nga waliwo consensus at aidem oba ne mugenda mwembi Peter 3:6 agamba nti nga Sara bwe yawulira Ibulayimu nga muyita omwami namwe muli baana b'oyo omukola obulungi ne mutakiisibwa ntiisa yonna yonna bwe mutyo abasajja mubeerenga n'abakazi bamwe n'amagezi amusaŋŋanamu ekitiibwa omukazi ng'ekibya ekisinga obunafu kubanga nabo basika bannammwe ab'ekisa ekyobulamu okusaba kwammwe kulemenga okuziyizibwa yunite y'awaka eyamba okusaba kwammwe butaziyizibwa Katonda atandabuuza nga tannayingira mu ejjara alternative dispute resolution yonna tannabaleetera mutabaganya tannabayingiramu kubuuza bwasinza ani yasoose omuvuma ani ataalisa emmere waka ng'ebyo byonna tannabiyingiramu kyasooka okukola kutta kusaba lwe kasita mutabula oba bo bitabudde oba mukazi kyasooka okukola okusaba kwe kusooka okufa si akutta busi naye elementi ye bwetabaawo yekola okusaba nziraba Musumba okitegedde kakati ebikolwa bye batume 2 bayibuli erina kyeyogera okusaba akantu ako ne bwe twekuŋŋaanya tutya ne bwe tugenda mu bigurupu ebifaanana bitya kantu ako ne kabulawo agamba nti awo yes babikolwa 2 nti olunaku lwa Pentekote bwe lwatuuka bonna baali mu kifo kimu amangu ago okuuma ne kuba mu ggulu ng'empewo ewuuma n'amaanyi kati someyo oluzungu bikolwa by'abatume 2 bikola batume 2 era akantu bwe tubuusa amaaso nga kati ninyo egamba when the day of Pentecost had fully come they were all with one accord in one place kati ona akaisa akodi akijjeeyo akodi abamateeka bakayita aidem oba id consensus aidem kakati ako
ate Pawulo yakayita kweraliikirira wali eri Bakolinso buli omu yeraliikirire munne. Kaakati obuzibu bwe tulina lwaki obufumbo butulemye, obufumbo bw'ekkanisa ne bugolongotana n'okusinga obw'Abamisiri. Lwaki musumba? Lwaki? Saraic Covenant. Obugayaavu. Endagaano ya Saale weddembe. Eddembe ffe tuli baddembe. I am free. Tuli mu kisa. Nze sontwaliriza otyo. Maama olw'onkugire nkuba amabeere mu kyoto. Ye maama nga tunaakigwako. Mbukebuke mbwe erina etoola ensambagale nfe. Balina ebintu by'okwogera. Nogambye empeta yaluma. Empeta yaluma. Agenda mubalako ekitukkiriza ku divorcinga empeta yaluma n'akola empeta yaluma ajja kugira ajja kubayonoonyi. Saale eddembe lyamusukka. Nyina juzi gwe nabadde ntambula naye nga mpulira emboozi yaabwe. Omu mufumbo omulala si mufumbo. Kakati ne banyumya emboozi nga bagikwataganya. Ekwataganya nnyo mufumbo n'atali. Ng'agamba nti nze era naye omusajja wabasuubira ngo ajja kunfuga. Awo nze okufumbira wakiri mbeerere. Oyo ye singo. Ye singo. Ko ye wabulako ogwo ye mazimaze nange. Situntuzibwa. Ale ng'ali mu bufumbo. Situntuzibwa. Bakazi obufumbo bungi bubalemeredde in the name of fighting for their freedom. Human emancipation. Equality. Otyo human emancipation, equality, simanyi biki, empowerment, nga balwanirira eddembe lyabwe ery'obuntu. Eddembe lino ery'obuntu tuliyina automatically. Yes. Sarah tulina mu ndagaano nabyo. Ya Sarah. Sarai naye tuli abusinze. Twabusinze endagaano ya Sarah. Saraic Covenant. Tujja abusinze. Abakyala bagira ali Petero akulaze nti bambi Sarah yagondera omwana we. Kakati wali ke tubaddeko Petero bamugambye. Petero bamugambye nti mutegeeragane Sarah zamuziremenga okuzizibwa. Kati mbadde nkugirayo nti element akakola Sarah. Bakayita kali accord. Accord with one accord. Nga muli mu mwoyo consensus. Abatume ne bakuŋŋaana with one accord. Kati accord bwetubulamu kusiiba, bwetubulamu kusaba, bwetubulamu kuŋŋaana kwaffe Bayibuli kweyita okw'ensobi. Okay. Ekigambo kitegeeza nti okuŋŋaana kwammwe kulemenga okuba okw'ensobi. Nga kubuzeemu akantu ako consensus. Era buli okabulamu Bayibuli kyegamba eri mu Balooma 10 tibalina okunyiikira mu Katonda naye si mu kutegeera ng'afuba ng'aganaye Mukama nze nabaaki Mukama okoledde bangi nga bw'okyalira abalala nange nkyalira abeera omugenyi wa kibi. Bwekati ebyo byonna ekibitukuba bitono ka consensus. Lwaki Katonda kamase kati gakwegatta kw'abaana be gw'embaga z'okwagalana kw'abaana be. Bassebo ne bannyabo tubadde ku ndagaano zino ebbiri tuzikuba eno n'eno naye specifically tubadde twagala kusimba Agali naye ne twogera ku kyejo ono kye yakola Saara ky'omwana abewuwe ekitasoboka. Tebaagala bagamba teri kitasoboka. Tebaagala kubagamba teri kitasoboka. Ekituufu endagaano ya Saara eriko ekigambo okusinziira mu kubikula mu Lubereberye 18:14. Lubereberye 18:14. Waliwo ekirema Mukama. Waliwo ekirema Mukama. Kakati eno endagaano ya Saara. In fact tulina kuba no mind bwetyo. Bassebo ne bannyabo teri kirema Mukama. Naye waliwo Mukama kyatakola. Waliwo kyatayinza kukola. Nga tekimulemye bulemi. Naye nga tayinza kikola. Teriyo kirema Mukama. Naye waliwo kyatayinza kukola. Nga tajja kikola. Tajja kikola. Tasobola kukyusa ndagaano ye. Teriyo muntu ayinza kukwata mukono n'agunyola. N'amugamba wanna kamati. Muwe omusajja agakaleka muwe wuuyo. Bw'amala okuteeka wali condition aba agisimbye nti bwe munaakola kino talya bigambo bye.
talya bigambo bye kyeyayogera dda wali n'asinga emikono n'owoowola wowe nga ye yamala dda okukyogera bwe mulikola bwe muti teri kyakulwanyisa ekiriweesibwa okulwana nammwe ekiriraba omukisa naye olwolunyirira 17 olw'14 lwe lukiwaata amaanyi 14 agamba Isaya mekeya 5:8 Isaya 5:8 Kwesta kibira ukichana kibira okay 5:8 agamba tewabenga kyakulwanyisa kye baliweesa okulwana naawe kiraba omukisa era bulumi olukugogerekerako okwoza naawe lilusinga obwo obusika bw'abaddu ba Mukama n'obutuukirivu bwabwe obuva gye ndi bw'ayogera Mukama otyo obusika n'obutuukirivu bwabwe kakati enasooka n'asomesa n'agamba mu butukuvu mw'olima okunywerezebwa 14 agamba mu butuukirivu mw'olima okunywezebwa onoobanga wala n'okujoogebwa kakati akuwadde gye tuyita ki ne buli mulokola omusanga agamba teri kyakulwanyisa ekiriweesebwa okulwana naffe ekiriraba omukisa naye nga kuba okutuukirivu wanywedde ozze na kwenenya wayenze wagudde ate okootinga olunyiriri luno oli advance olwoba okootinga ki bagambye mu butukuvu mw'olima okunywezebwa prerequisite era ne bagamba teri kyakulwanyisa ekigenda ng'onywezeddwawo mu butukuvu tewali kyakulwanyisa ekiriyimirira okulwana naawe ekigenda okukuwangula tebagambye tebalirwana naawe bagenda kulwana naye bintu byonna bisobola okujja bayibuli byegala tumeggebwa naye tetumalibwawo tutaayizibwa eruyi n'eruyi naye tetunyigirizibwa kakati bassebo ne banyabo ennyiriri ezo kyeziri bwe zityo bayibuli tugisome entayale bagamba oli amaze okunywezebwa era ne bagamba teri kyakulwanyisa ekirirwana naye ng'amaze okunywerera mu butuukirivu ekiraba omukisa ate wansi nakkaatiriza olusembayo obwo obusika bw'abaddu ba Mukama n'obutuukirivu bwabwe obutuukirivu bwabwe gyendi bw'ayogera Mukama butuukirivu bwabwe bali aba established abamaze okunywezebwa alright kakati endagaano ya Agali tugiwezeke tutya tugiwezese bwe tuti olwakadde nti katambuddemu endagaano ya Agali bagimuwa mu ssuula mu olw'omusanvu 7 ne malayika wa Mukama n'amulabira lola kyali n'amulabikira kakati yali Saala bwe yafuna olubuto omukazi Saala n'aduula manya Agali bw'afuna olubuto n'aduula yeebase ne Ibulayimu Katonda wano weebizibuwalira bwazibuwalira nti olubuto tirugaana kulufuna oba osoobye oba okutta ennyoko oba okutta ennyoko olubuto lujja tusobola okujja kakati bw'amala okufuna olubuto Saala manya Agali kireeta essanyu ku bulamu atandika okuduula nkoze ekyalema mukamwana nkoze ekyalema mukanyinimu kakati bayibuli eryeyogera mu ngero nti ebintu biri bina ebisinga okuba eby'omutawaana wali ogisomyeko bina ebisinga okuba eby'omutawaana bayibuli byetugamba biri eno mu ngero ebyo bya mutawaana nnyo n'okusinga ekintu kyonna ngero oba mubulizi ngero ateeka okuba ngero biri awo bya mutawaana biri bina ensi byekankanira ebikankanya ensingira 30 okuva ku lunyiriri olwa 21 ngero 3:21 agamba bw'ati ensi ekankanira ebigambo 3 era ebina byeteyinza kugumiikiriza ensi ekankanira 3 ekankana egumye naye okuyingirako ekyokuna eba teyinza kugumiikiriza ekisooka omuddu bw'aba kabaka
omuddu nga yafuuse kabaka ensebe ekiguddeko ekyokubiri omusirusiru gwakuta emmere ananga omusiru nga yakuse abasanga beekyanga kyonayo kyamaanyi awuliranga swazie awuliranga gyekiri ogamba musiba kuse ntera kwayitako nenseka naye olusa omutima gwange ngolo guvumye nengolo gugera gusomye engero gerasatu abiri mubiri ngolo omusiba kuse abawa mutawaana era kyamagezi nnyo bw'obeeranga n'omusiru bwakutta mugamba agende yeebake bamanyi kyalina kukutanga alina okukula nolwekyo mugamba mugende mwebakeko naye omusiru nga yakuse kyamutawaana nnyo. So when you starve them baddamu ekyokusatu omukazi omugwagwa bwafumbirwa omugwagwa abagwagwa bafumbirwa abagwagwa bafumbirwa kubanga tukebera musaayi okulaba nti balina AIDS si mutwe batono teryakebera mutwe kakyate babanyirira teri kuuma ka mutwe teri kuuma ka mutwe psychologists be balina okukebera badokitera be balina okukebera icu picu kecu balina okukebera cuzi kakati obuzibu teri abakebera ate katonda akwata beauty nagiba wakwate yafe bufi atera okuba wa beauty nosanga beautiful zendudde mu busomesi sigambye nti nno kyoba sigambye nti buli mulungi nti si mugezi balaye munkwate bulungi mwagalira okuddamu okunkyayira obwerere kakati essomero nze ebbanga kyemmaze nga nsomesa abaana bo mu ssomero tukkirize wali abantu abalungi ekyo tukiwakanya ne katonda akyogera nti Sawulo tewali musajja eyamusinga obulungi mu Isirayiri oba omutonzi waffe naye atuuka nti ono mulungi kati tukkirize wali abantu abalungi amazima gali nti ndaba ssomero abazadde balina abaana nze nsomesa primary nibadde nolaba omuzadde nga yazala akaana akalungi ng'akaana kalabika bulungi naye obwana obwo bannanga obwana obwo mu kiraasi bwa tebutegeera obusinga kale si bwonna naye bwa tebutegeera genda okibuuza abasomesa bonna ekyakasomba natubuulira beauty for nothing bumenya nnyongo maama oba kiki ogambye katonda bwatyo kale katonda bwatyo amuwaayo ekinamusavaiva kakati kyagambye ti omugwagwa nga yafumbiddwa ensi eba egudde ku kizibu musajja wamuyita mupululo mubba abasajja babannammwe omugwagwa nga yafumbiddwa nkugambye asiimuula enju n'agisiba nemutulebwe omugwagwa nga yafumbiddwa ebikopo biba byabagenyi ebintu ebiba byabagenyi kati gwe tokomba kantu obukopokopo obukirasobwebbeeyi omusajja tabumuweeramu bunyweramu abwe abagenyi sajja ne beegomba ne bagamba obangenda enkyale nzijjenga omugenyi nereetese nga neesaza ebigoye nga mbiguzeentaddeko masiki ebisamalimu kakati bo omusiru nga yafumbiddwa mutabana gwe bakutusi si bisatu ebyo bisatu ekyokuna n'omuzaana asikira mugole we kati ye agali n'omuzaana asikira mugole we aba alabira ddala nga yawanjawulo nga akibye kati agali yatandika okuduula ate agali bw'aduula agali aduulira Saala olw'okuba ye afunye olubuto ono tafunye naye bw'aduula Saala n'amuloopa. Saala bw'ategeera omwejo gwe yakola mikwano gyange njagala bagamba bazzukulu ba Saala muyige Abusigaali yasooka byagaana oline balo mukazigo ate oleesa omukozi mbw'emirimu
gyoyita emirimu okoze busowaani bwe muliiriddeko mbwe ekikulu nfuna nnyambako emirimu mwe mulowooza dizayini nsaasira mukazi wattu ne mmanya nti ngero 3 21 kale yanteerako omukozi kale ye ekizibu kyalina you get tayagala nnyo mbumbeere nga nkwata muki mbumasana nze namugamba it's okay nze nemukimunyonya it's okay nagamba no saagala okwata emasanda era nga mpozi nga nkozesa gloves n'okawulira nga bambikananuuka n'okasaasira kale kyeyava aleeta omukozi yamujamuze kate bambye omukozi oli mulungi wakitiibwa n'okunsinga naye kale ampa respect bambi nze mmanyi abasajja getubeerako omusajja naye nze nkubuulira mweddemu liroode liri weddemu yaduula agali yaduula agali si musiru okuba omwavu tekinfuula musiru okuba omukozi tekinfuula musiru tekamuwakanyizaawo nti omwana tajja kuba wuwo nekamuleka nekagaa kasitanze nfuna chance erinnyako ku sanctuary sanctuary wali kijja kuba kiwedde tulabe ebyoyogero babikola naye olubuto olwalufuna ne kaduula bwe yamuloopa statement Ibulayimu gye yayogera yali ya Katonda yennyini statement n'agamba Salaayi nti laba omuzaana we ali mu mukono gwo mukola ekifaananyi ekirungi mu maaso go. Salaayi n'amujoga nga n'adduka mu maaso ge. Nsumba eriwe yali ya Katonda ali mu mukono gwo mukola ekyoyagala ali mu mukono gwo. Kaakati enkulu endala gye tujja okulaba ate Katonda gy'agamba Ibulayimu nti eri valid egenda kubeerawo mpaka goba omwana n'ennyina lyeri ejja kuba mu 17 goba omwana n'ennyina nga bazzemu okurivisitinga endagaano ya Ibulayimu etyo kati eyo tujja gisoma nga tuli kwa Salayiki kati ddayo wali tumalirize olw'omusanvu ne malayika wa Mukama n'amulabira wali oluzzi olw'amazzi. Kati eyo endagaano gye bakola yiiyo oluzzi oli mu kkubo ng'ogenda Essuuli n'ayogera nti Agali muzaana wa Salaayi ovaawa era ogenda wa naye n'ayogera nti nziruka mu maaso ga mugole wange Salaayi ne malayika wa Mukama n'amugamba nti ddayo eri mugoleewo ogonde wansi w'emikono gye. Ddayo eri mugoleewo kati endagaano etandikira era malayika wa Mukama n'amugamba nti ndyongera nnyo ezzadde lyo n'okubala n'etabalika olw'obungi n'okubala etabalika olw'obulungi. Era malayika wa Mukama n'amugamba nti laba oli lubuto era olizaala omwana wa bulenzi era olimutuma erinnya Ishumayiri kubanga Mukama awulidde okubonyaabonyezebwako era aliba ng'entulege mu bantu. Omukono gwe gunaalwananga na buli muntu n'omukono gwa buli muntu gunaalwananga naye era n'atulanga awali baganda be. Kakati endagaano ya Saala ne wetulekera wano eya Hagali manyi ya Hagali yaliko ebintu bino wammanga. The condition was on obedience. Kugonda ddayo ogonde wansi w'omukama wo. Eyo ye term number 1 nti ddayo ogonde. It's about obedience. It is about obedience. Bw'ona ogonda bino bigenda kubaawo. Ogenda kuzaala omwana wa bulenzi ojja mutuma Isimayiri tyotyo naye era ne mu promises mulimu bino ajjanga kubeera wamu ne baganda be era abasiraamu balaba babeera wamu bakuŋŋaanira wamu bayinza obutaba na bumu naye bagambye settlement not unity of the mind era babeera naye settlement unity eyo tebayina era obusiraamu bulimu sects 72 nyingi nnyo. Kakati kyeboogera ati wano banaatuulanga wamu ne baganda baabwe ekyo nakyo kyaliko ku ndagaano naye n'ekirala ekiri ku ndagaano nti ajja kulwananga na buli gwasanze
agenda beera nga ntulege agenda kuba ng'entulege mu bantu nga tatereera ng'alwana na buli gwasanze naye baateekako akagambo naye nabo banaamukubanga kati kyova olaba Isirayiri weesirika beewoominga entulege lwe luttuka neebukwata neebukuba bwijja n'amayinja na butida era nja kukulaga enkya lwaki bakozesa butida Isimayiri agenda ayiga okuba mulasi w'amayinja yafuuka mulasi w'amayinja kubiwa butida kaakati bassebo ne bannyabo njagadde tukome wano kama batuweere nnyo omukisa tunaatandikira olunaku lw'enkya okwongerezako ku ndagaano ya Agali ate tukwate n'eya Saala tube nga tugimalayo endagaano zino nkulu nnyo zikuyamba okutegeera obulungi Bayibuli n'oginyumirwa nga tofubye nnyo tofuba nnyo ebyawandiikibwa okubituuzaayo mu mitwe tofuba nnyo kuba buli kye bakubuuza kirina kategole mwe kiba kigwa ogenda bugenzi mu kategole eyo so categorization ey'ebyawandiikibwa tusobola okumasitalinga bulungi Bayibuli nomanya kino kyambuziza kigwa munda kino kigwa wano so mwebali nnyo mwebali eddala mwena abaligesitalinga ku lw'okutugulira ekifo oba ku lw'okwegulira ekifo kifo ky'abalokole mukola kya bbeeyi nnyo mwebali nnyo bantu beeyongera buli olukya abagala nteekaayo nga bali mu kunoonya miliyoni mu rengi ya mwaka gumu twewadde rengi ya mwaka gumu bali mu kunoonya miliyoni ya sente tukola ebintu bingi nnyo puroguramu y'okutikkira egenda mu maaso bulungi tuli mu kugikola mukolo ogenda kuba gwa kitiibwa nnyo ababadde basomako online n'abadde basoma mu physical class tugenda kutikkira tubadde tulina kutikkira certificate ne diploma naye diploma bangi mwafuna ebizibuzibu abamu mwalwala abalala mwali mulowooza byakuseeyeeya enda mu ggulu naye bazitoowerera naye ffe tugenda kutikkira abeetegese mu linnya lya Mukama waffe Yesu. We are a registered Bible school mu Uganda and we are affiliated Bible school eri mu America ennungi gye tubakwatagana nayo bigendererwa byayo nga simbozi ya sente mu Los Angeles mu Los Angeles that is California state balina bwe bakiyita Los Angeles Los Angeles saagala kwogera amasaza gaabwe ganzibuwalira akati abamu bwe tunaamala okubatikira tuli mu kukolagana ne Bible school eri mu Los Angeles mubenga gye mugenda abalinaanyeewo tetumanya ufa ffe tubirabanga ebyalo byewaffe naye bangambye nti amasaza manene obanga asaze okuva mu nsi emugenda mu ndala naye byonna certificate yo tujja kutikkira through representation ojja tuweereza jjajjaawo tumwambaze gawuni bamutikkire atuule wali mu katebe kasitagenda kuba speech oligisanga ne certificate yo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. So omukolo ogenda kuba gwa kitiibwa tujja kukolera mu kifo mu woteeri emu ezimu ku woteeri ez'amaanyi wano mu Uganda bwe tugenda okuteeka tetwagadde bya bbeeyi woowe mugenda kukunyumirwa Mukama agenda bbawo ekisa agenda tuwa ekisa however mwenna abali wiringa okutuyambako ku mukolo kuba twagala gujjayo nga bwe tugutegese tetwagala muntu atugamba lwaki temubikendeeza ne mukolako kye musobodde ffe tukkiriza Katonda agenda kukozesa ne bandi bagenda kukutikkira osobola otuwaayo akakadde k'ensimbi oba $50,000 n'ogamba ezo za mukolo gwa kutikkira mukolo gujja kubaako bandi gujja kubaako entertainment yonna mugenda kufulumira mu kitiibwa kubanga olaba batikkira abantu ne bafuluma ati balina bye bategedde naye bino bintu bye tubasomesezza binene nnyo temuli bantu ba bulijjo wadde akatono bino biringanga bino bisinganga atikkira masters eyo ngeeka yabe mu Christology masters degree naye bino osomedde ddala theology ali deep next year
tujja kukola yiniteeka ezijja kuba zibabuulirwa ku luno tutegese bulungi nnyo tetugenda kuba ba crisis managers covid enforcement ku luno tugenda kuba extraordinarily careful powerful efficient great bweta byonna tugenda tubikola. God bless you. Musongo ina gwangambye nkujjukiza okukwatiza obulokozi. Yes. Buli muntu yenna ayagala okuddamu okulokoka oba okulokoka okusookera ddala namwe ebigambo bino wammanga gamba nti Yesu olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era njatula n'akamwa kange ndokose sangula amanya gange kitabo ky'okufa ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Weebale Yesu mpa omwoyo w'omutukuvu sonyiwa mu buli kibi kyonna kyenkoonoonye kwogera kulowooza ne mu bikolwa. Nyingiza endagaano yo empya ey'omusaayi gwo nenenya endagaano ez'okufa zenalagaana n'okufa era nsaba zimiribwe. Weebale Yesu ndokokedde ddala. Amen. God bless you, Father, in Jesus' name. Bless everybody. Empower them, stand with them, bestow your hand upon them. Give them your guidance. In Jesus' name I have prayed. Amen. Amen.